The Buzz UG. The Buzz UG kwetu chalinga bulijjo wano wetu sinzira netusobola kubanga tukutusako esonga zonna nga bwe zitambula. Gano genkuletede mapya. Gano mapya gakagwawo muganda wange. President Museveni. President Museveni atoye order kuba MP bonna aba NRM okusupportinga ekiteeso kye ekyokujjawo bail ku bantu abali ku misango gya madda oba ejja nagomola. President Museveni agambye nti oba oyagala oba toyagala olina okusupportinga eteeka eryo liyite. Bw'oba otugoberera bulungi emabega kwa nakutusaako amawulire nti President Museveni yayita ba MP bonna aba NRM ne bayita NRM caucus wali ekololo ngagezaako okubabulira ku kiteeso ekya bail yagamba nti abantu abali ku misango gya madda oba ejja nagomola tebalina kuweebwa bail kye kiteeso President Museveni kyagala kiyite oba lyeteeka lyayagala liyite nti omuntu bw'oba oli ku misango gya madda tolina kuweebwa bail olina okubanga osigalayo mu kkomera era yayita ababaka ba NRM ne batuula wali ekololo wabula meeting yagenda okugwa nga ababaka abasinga tebakkiriziganya ne President Museveni kyayogera nti ayagala ekiteeso kiyite ekyokujjawo bail ku bantu abali ku misango gya madda oba ejja nagomola. Kati meeting yagenda okugwa nga olwedde beyawuddemu ebiwayi bibiri ng'abamu basupportinga President Museveni nga balabaga mati tekisoboka kino tekisoboka oyinza okuvaayo nawe n'osaini nga kuteeka nawe ne kikulya. Wabula oluvannyuma lwa kokaseyo kubanga ewedde nga Museveni ategedde nti abasinga kuba memba ba NRM baba MPs tebabayinze ekiteeso kye yayita government chief whip gwe bayita Tayebwa namutuma namugamba nti gendo bagambe nti bona bona nga bwe bali eyo ba MP ba NRM bona bagambe nti ekiteeso kino okuyita bayina kukisupportinga by all means oba baagala oba tebaagala naye bayina okumanya nti basupportinga ekiteeso kino oba eteeka ery'okugyawo bail ku bantu abali ku misango gya nagomola oba ejja madda. Wabula ye Tayebwa bwe yatusiza obubaka bwe President Museveni nga bwe yamugambye ababaka bavudde nga bagamba nti kino kye boogerako si kintu kirungi olw'ensonga nga bagamba nti ekintu kiri sorted ne mu constitution kiri sorted tewali songa egana omuntu okuweebwa bail wadde ali ku musango gwa madda oba ali ku musango kigwa amaanyi gonagona nti omuntu yena yena ayina rights ez'okuvaayo n'asaba bail oba n'aweebwa bail. Wabula mwe muvaayo ne mugamba nti omuntu talina kuweebwa bail kino ekintu muba mukirabye bubi oba muba mukibaze bubi kuba omuntu yena yena wadde okunoonyerezebwa oba okunoonyereza kukyagenda mu maaso oba omusango yaguza oba teyaguza omuntu yena ayina right eyokuvaayo n'asaba okuweebwa bail. Wabula bwa babaka ndoza abasinga bagamba nti no ineteeka tebagenda kulisupportinga naye Museveni agamba nti by all means bayina kuvaayo basupportinga eteeka liyite. So ye embeera bwetyo bwekyali sofa Museveni agamba nti agenda kuddamu abayite NRM caucus batuule tulabe ekivaayo ndowooza banaba abayise kati awo bwe bagenda okufuna okusalawo okusembayo then ekintu bakitwale mu parliament eteeka balabe engeri gye ligenda okuyita kubanga bwekimanyi nti NRM yekola the majority bonna bwe baba basazeewo basupportinga eteeka lya President Museveni kitegeeza nti liba ligenda kuyisibwa kuba ne ba minister abasinga bavaayo nga basupportinga eteeka lya President Museveni ery'okugyawo bail ku bantu abali ku misango gya nagomola oba ne gya madda. Kati kiraga nti already yayina support esinga naye wadde abamu ku babaka ba NRM tebana bakukkiriza ayagala kino ekintu bagenda okukitwala mu parliament nga bonna bali ku side ye. Naye abantu babulijjo bino byonna bwe babiwulidde abantu babulijjo bavudde ne bagamba nti President Museveni alemeddeko nnyo kuba abantu bagamba nti President Museveni ali willing okuteekamu sente zonna eteeka liyite ery'okugyawo bail ku bantu abali ku misango egyo ejja nagomola era abantu bagamba nti President Museveni alina kyabala ate kyabala kinene nnyo era abamu ku ground bagamba nti President Museveni kino akikolera mutabani we kuba ngabo kimanyi nti bagamba nti mutabani we yagenda okudda mu ntebe nga President Museveni avuddewo era abantu bagamba nti kino akikolera mutabani we agende okudda mu ntebe
nga kino kimu favoringa. Na ye tetumanyi oba tetumanyi binagwera wa tetumanyi obeteeka linaita wabula tukyalinze tukyakola follow up yona yona gye bigwera gwe kyo ino kumanya nti we kumira ku the buzz UG tugenda kuba tuko updatinga kusonga zonanga bwe zitambula kukujao bail ku bantu abali ku misango ja na Gomora wabula abantu abasinga kiba kigenda abali ya ngabo kimanyi nti oli aveli na kusiba ko musango naga monto ndiono yata obono yakola kino nenga sigwe ya chikola wabulanga yagala justi bakutwale mukomera so awo kiba kigenda ku affectinga bana Uganda basinga chivola abantu abasinga tibagala kusupportinga lineteka tibagala liite ye mbera sofa bwete wechali tova kwa kumukutu the buzz UG gwatana ba subscribinga onyigene ukadeka notification osobola kubanga omanya esonga zonanga bezitambula nawe alina opinion yo era ngamanti genda mu comment section osobola kubanga commentinga kusonga zona ngabo bozirabye wano ku the buzz UG tova ko.